Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Hello? Alo ssebo. Hello? Gyebaleko mukwano, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, obwedde ompeereza ka message n'oŋŋamba nti nkukubireko. Eh. Aha. Sebo weebale Mukunja. Nkale ssebo. Amannya gange bampita Ssemakula. Aha, Ssemakula ye. Eh, naye nze omwana wange mwagala, omuwala yantwalako omwana wange, njagala omwana wange. Anti kakati otandikidde mu kuyomba mukama wange. Omwamba oyagala omwana wo, si nze mulina. Gwe mbuulira byali bitya? Nkuyambe naye gwe otandika Mukunja nze njagala omwana wange, omukazi yagenda kati sibitegeera. Omuwala twali naye mu mukwano. Aha. N'afuna olubuto. Aha, n'afuna olubuto nga mubeera naye. N'amala n'aŋŋamba. N'amala n'agenda mu kyalo gye yazaalira. Kati ewaabwe mu kyalo yewa? Yagenda sayidi zeeyo Masaka. Aha. Kakati ye kennyini n'ankubira n'aŋŋamba nzadde. Kati omwana gigenze emyezi ne giwera 3, 4, 5, 6, 7, 8, mubuuza omwana wange aliwa tamundaga. Buli bwe mukuba esimu awoza nze sirina transport yandeeta, sirina ki, ambuzaabuza bubuzaabuza. Kakati ono mu kugenda ewaabwe okuzaala yagenda olubuto lwa myezi emeka? Yagenda ng'olubuto olubuzaako emyezi 2 azaale. Kakati gwe kiki ky'oyagala tukole? Kye njagala omuwala oyo aleete omwana wange. Nga sinnatwala nsonga zino wala, aleete omwana wange. Mukulu. Wangiso. Kyekyo kyokka ky'oyagala? Aa, nze Mukunja kye njagala onnyambeko kimu. Onnyambeko kati nga gwe wa Radio Beat. Tunoonye omuwala oyo waali. Nze mmanyi ewaabwe, oba seetaagisa kukwata poliisi, ŋŋendeyo, nze njagala mwana wange. Kyokka kye njagala onnyambeko, nze kye njagala, njagala gwe munnoonyererezeeko, njagala mwana wange, mmanye waali, oba kyetaagisa twalawo poliisi, ŋŋendewo, kuba nze nali sinnamanya ku kyalo kyabwe. Kati ekitegeeza gwe wazaala buzaalizi mu muwala nga tomanyi Tusisinkana mu Kampala. Nga tomanyi waabwe. Nali simanyi waabwe, simanyi na bazadde be. Gwe wali yagadde okwogeramuko naye? Saagala, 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 saagala kwogera n'oyo. Nze njagala kimu, kumpa mwana wange. Mpozi omukyala amannya ge yaani? Omukyala nze yaŋŋambako mbu ye Najjemba. Wangi? Yaŋŋamba ye Najjemba. Ye Najjemba? Okay, kati kangezeeko okumunoonya. Tulabe. Beerako osirike. Kale. Ogambye toyagala kwogera naye, toyogera. Toyagala kwogera naye. Kale. Hello? Hello? Najjemba. Wangi. Oliwa? Ndi Mbale. Wangi? Ndi Mbale. Oli Mbale? Eh. Watuuseeyo okutiya ate Mbale? Ndi Mbale gye mbeera bulijjo. Kakati Najjemba. Kati gwe olimanya ky'olimpa. Woli wali, woli waliwo abantu? Si bangi. Najjemba. Wangi? Woli waliwo abantu kubanga nina kye njagala okugamba ate saagala kiriikinge nti nze nakigamba. Awo kale kanzireko wabbali katono. Aha. Gwe olimanya ky'olimpa. Baawo Ssemakula. Yampadde ennamba eno nkubege, tumanye wa w'oli. Okakasa. Baawo Ssemakula nkugambye yampadde ennamba eno nkubege wa w'oli. Ssemakula atuuse ku ekyo. Obuzibu naawe okimanyi. Gwani gwe yadde ennamba ombege? Ani wano? Nze neighbor wammwe wano we mwali mubeera, ndi neighbor wano we mwali mubeera. Peter. Ono Peter. Peter, Peter. Bannange Peter, Ssemakula atuuse ku ekyo. Anti kaakati obuzibu buli nti yaŋŋambye. Nze nkukubire, tumanye wa w'oli, then Asobole okujjayo akukole ki? Ayagala mwana wo, omusajja asula akaaba. Nze ngenda kukola ntya? Ate kukola otya? Gwe kyolina okukola, omusajja muleetera omwana amulabeko, naye gwe okuva lwewagenda omwana aweza myezi kumpi 8 toddanga. Tokutegeera nti ntegeera, kankunyonnyole obuzibu obuli. Omwana si wuwe. Wange? Omwana si wuwe. Omwana si wuwe? Kiki? Kaakati labayo, bange yafuna omukisa n'agenda ebweru, naye yandeka n'olubuto. Wange? Bange yafuna omukisa n'agenda ebweru, naye yandeka n'olubuto. Naye nga bange yali nga ninayo ka boyfriend kano kasemakula, naawe nga obimanyi, ekiseera kituuka. Kaakati semakula yali boyfriend wange. Kaakati ate nga abantu bonna baŋŋamba kino nina okumenya. Olina okukola ki? Kino nina okumenya. Olina okumenya? Ate ate baŋŋamba nga emmumbwa yokka tekola. Emmumbwa nti tekola yokka? Kakati nange nenyina nembeera nesimakola nekina naye omwezi olubuto nga lwa myezi nga 3. Kati nga nnyambako netumenya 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 myezi 5, myezi 6, netumenya ku myezi 8 nga lusulirira neŋŋamba ng'era akyamenya. Ng'era akyamenya. Kati neŋŋamba kati kuno okumenya kumala nga nina okuddayo mu kyalo, ng'ate n'omusajja ali akomawo. Kati nga nina okuddayo ewa bba wange. Kwegamba nga Semakula ng'ayambako okumenyerako oli. Semakula okitegeera Peter, naawe Semakula yanyambangako okumenyerako oli. Kati ng'emmumbwa tezimala? Baŋŋamba emmumbwa tezimala, baŋŋamba nina okufuna omuntu ngeri bbange gy'ataaliwo ate nga Semakula waali, ngende ewa Semakula nenyambeko okumenya. Era nzima ensonga enkulu eyantwala ewa Peter kwali kumenya, naye ng'omwana si wuwe. Omwana si wuwe. Kati ogenda kikola otya? Yenyambako okumenyerako oli. Kakati ogenda kikola otya kubanga yamanyi omwana wuwe era olubuto lwali lulwe? Kati ogenda mugamba otya nti wali omenyerako gundi? Anti bwe buzibu obujjira, ate nga saagala bbanga akitegeere. Kati bbaawo ye yakomawo? Bange yakomawo n'ankola nene edduuka embaala, era kati ndi bulungi. Olimba. Kati lwaki tomusasulayo gundi ez'omulimu gw'okumenya n'akakkana? Yaba olowooza asobola okukkiriza gw'omulaba, olowooza Semakula asobola okukkiriza okumusasulayo ssente ku mulimu gwe gwe yamenyera? Nakuyamba kumenya nnyabo. Nakuyamba kumenya, gwe olabika ontegeera kibaliga. Olabika tontegeera. Njagala mwana wange olinye gye gava. Mukunje yalinye gye gava. Njagala mwana wange. Namenyera mulala. Namenyera mulala.